Nze basajja mivule Bwadden Ensoro Nkambwe ayagala ensi ya Uganda ng'Abaganda bwe baagala Mengo. Njagala ensi yange era mbategeeza bulijjo nti nja kufiira ku mulimu nga balubu. Uganda eweddemu ekisa, y'ensonga lwaki nti tulina okulwana masajja tusiigukulule abakambwe. Mwogera ku bakambwe bano aba Al-Shabaab ne sibawulira bwe mwogera ku bakambwe aba NRM. Eggwanga lyaffe twajjirwa abakambwe. Abakambwe be bantu abatalina kisa. Uganda yaggweramu ddala ekisa wansi w'obukulembeze bwa mwami MU7. Omunaku takyalina wonna wonna wayinza genda n'alaba ekisa, n'alaba obulungi, n'alaba okusaasirwa. Uganda ffe twakulira nga tukyali baana bato, nga omuzadde bw'abeera munaku, omwana bw'agenda ku ssomero nga batuwa akabaluwa n'okawa omukulu w'essomero, omukulu w'essomero n'agumiikiriza omuzadde okutuusa lwalino g'emmwanyi n'azaanika naye nga gw'osoma, n'azitwala ku sitoowa ne bamuwa ssente nga gw'osoma, omuzadde n'alyoka atwaleyo ssente. Tewakyali kusaasirwa kwonna kw'abanaku mu masomero kati agaliwo. Omwana w'omunaku takyasobola kusomera mu ssomero ly'ayagala eddungi. Abagagga bokka be balina obusobozi okusomesa abaana baabwe mu masomero amalungi. Edda waalingawo okusaasirwa ng'omuzadde awandiika akapapula n'akakuwa n'okatwalira omukulu w'essomero, omukulu w'essomero n'agumiikiriza omuzadde. Kati omuzadde omunaku takyasaasirwa mu masomero gaffe. Ffe we twakulira nga ebyekisa bingi mu ggwanga lino erya Uganda, ng'abazadde bagenda mu malwaliro, oba ye mulwadde oba mukadde we ye mulwadde oba abaana be balwadde, n'atwala abaana mu malwaliro, eddagala n'alisangawo, n'alaba ekisa gavumenti kyemukoledde. Eddagala yaliteekayo, w'olwalira olisangayo, ng'omuzadde omunaku alaba ebyekisa gavumenti ye byemukolera. NRM terina bya kisa byonna byekolera banaku. Era bwe mubanga mwogera ku Ssenyiga omukambwe, temusobola kusirika ne mutayogera ku NRM enkambwe. Muleme kwogera ku buuka buno bwokka, simanya Ssenyiga omukambwe yatujjidde. Twasooka kujjirwa NRM enkambwe. Abasajja abatalina kisa, abasajja bamusibira mu bbwa, abasajja abakambwe, abatasaasira, ab'omululu, abavaabira obuvaabizi buli kantu. Toyinza genda maaso ga Katonda n'osaba atuggirewo Ssenyiga omukambwe, ate atugirawo atya Ssenyiga omukambwe n'atulekera NRM enkambwe. Mubigatte bibiri, byombi bigende. Temusabaako kimu. Kambongereyo, ffe twakulira twalinanga baasi nga gavumenti ekolera abanaku ebyekisa, nga zaabateerawo baasi ez'obusente obutono. Eyo ye gavumenti esaasira abanaku. Gavumenti ey'abanaku yakoma ku Amini n'Obote. Gavumenti ya mwami MU7 y'abagagga. Abanaku mwe mundeekaanya. Ennaku ngimanyi, obwavu mwe nakulira nayonka buyonke. Nakula nsula ku kkutiya nga sirina kye neebikka nga ngalamira bugalamizi wansi ku kkutiya. Bwe nabanga ndwadde nga jjajja wange ajja mu gomesi kadde, bagitanga kadde, gye yalimiddemu emisana, n'agireeta n'ambikka. Kumakya bubeera bukya alina okugenda okulima, n'ajja n'ambikkula. Empewo y'okumakya yonna n'enfuuwa, mukazi wattu alina okugenda okulima.
akole lumonde asige kasooli tusobole okufuna ekyokulya. Obwavu mbumanyi kyekindekanya. Ennaku mwe nakulira njitegeera bulungi. Okusooka okusula ku mufaliso namala kubba embwa y'omusajja bamuyitanga Zakaliya. Nenziba akabwa nenkatuuma Simba nenkakuza. Bwe kaakula embwa y'omusajja bamuyitanga FD Kizito abeera ku mayiro 8 ng'okutte ekkuba erigende Masooli we yali abeera awo yafa. FD Kizito ye yalina embwa eyeweeka ku kabwa kange kano Kasimba kenabba ewa Zakaliya. Eri yali nzungu ensajja eya Kizito. Ne baza eno nezaala ebyana 3 nga binene bizibu. Omusajja yafa yabeeranga kasangati awo bamuyitanga Malwadde ng'alina ekyuma ky'emmwanyi. Malwadde omwana we gwe twasomanga naye ewampeewo primary school nga bamuyita Baguma. Baguma bwe yajja ewaffe twalina emiyembe mingi. Bwe yajja okulya emiyembe n'alaba ebibwa ebito n'abyagala. N'addayo n'agamba taata we nti omwana gwe tusoma naye ewaabwe balina ebibwa. N'amatiza kitaawe bajje babigule. Baguma n'agamba tubitwale taata abyagala. Enkeera nga ze ku ssomero olwava mu kibiina twagenda waka ne tusitula ebibwa ne tubitwala. Ne mbitwala omwami Malwadde n'ampa ssente. Essente ze natunda mu mbwa mu baana b'embwa maama waabwe gwe nabba obubbi mwe nagula omufaliso ogwa ppamba okusobola okusula ku mufaliso. Okutegera natambuza bigere mayiro 9 okuva ku mayiro 8 Eruteete wali wa Bobi Wine wa Kyagulanyi. Natambuza bigere paka mu kibuga Kampala nenkwata eridda ekatwe we walinga emifaliso egya ppamba. Nengula omufaliso nga saagala ssente zikendeere nga sinagula mufaliso. Bwe nagula mufaliso nendaba nga wasigaddewo obusente ne neetikka omufaliso gwange okuva ekatwe nenzija mu paaka mu baasi paaka awo we baaguza omuyindi we yateeka zaakedi we walinga baasi ezaffe ez'abanaku nenyingiza omufaliso mu baasi nempaayo ebinusu kubanga byali bisigaddewo. Ne tugenda paka ku Gayaza Road wali ku mayiro 8 emagere kukuba erigende wa Bobi Wine. Nendyoka nsula ku mufaliso nga maze kutunda embwa ezazaalibwa embwa gye nabba obubbi ewa Zakaliya. Kwe kusula ku mufaliso gwange ogwasooka. Obwavu mbumanyi kyova olaba nga nwanirira abanaku. Kyova olaba nja kufiira ku mulimu nga balubu nga nfaafaagana olw'abanaku. Obunaku mbumanyi bwe buluma manyi obwavu bwe buluma manyi nakiyitamu nkiwulira nakati nkiwulira nempulira amaziga nga gaagala okumpitamu. Obwavu mbuwulira mwe nakulira. Gavumenti ya MU7 nkambwe temanyi banaku. Tuteekwa okulaba nga bwe tuba tusaba Katonda tumusaba tugirewo Senyiga omukambwe n'abaana abakambwe abakulembeze abakambwe abatujju bamusibira mu bbwa. Basi zavaawo omunaku takyalina byakisa mu nsi ye. Gavumenti ya Amini gavumenti z'Obote zaatukolera ebyekisa abanaku. Tetwandisobodde. Guno omulembe temuli mu byakisa. Kaneyongereyo. We nakulira walingawo cooperative unions. Ebibiina ebyagattanga abalimi n'abalunzi. Wane waffe waliwo East Mengo Growers Cooperative Union ne West Mengo Growers Cooperative Union. Busoga cooperative zaaliyo lirabiki banankole kweterana buli wamu. Bana abasajja abakambwe babitta. Munsonyiwe mpulira amaziga gampitamu gaagala kujja naye kangume. Abasajja baatuttira eggwanga. Abasajja batta eggwanga balise
cooperative omunaku gye yagendanga n'asobola okufuna tractor n'emulimira ku bwereere ng'ajja kusasula ng'amaze kukungula. Mu cooperatives omunaku gye yagendanga n'asobola okufuna ensigo kasooli ku bwereere, ebijanjaalo ku bwereere, n'agenda n'asiga. Bw'amala okukungula n'aleeta ku cooperative ne bagula ne bajjako ssente zaabwe ne bamuwa ezisigaddewo. Ku cooperative omunaku gye yagendanga ne bamuwa school fees z'abaana n'agenda ku ssomero n'asasula. Kyova olaba nti bakitaffe bajjajjaffe abaali abanaku baasobola okuweerera abaana ng'ate tebalina ssente nga baavu. Enkola ey'ekisa mu ggwanga yaliwo. Mwami Museveni yagitta yonna. Cooperatives yaziziika malaalo. Buli mwana wa munaku yasobolanga okusoma. Bwaberanga n'ettaka ng'olima ng'ogende n'obagamba nti abange nina kasooli wange, nina emwanyi zange, nina kawo wange, soya wange, nina ebijanjalo byange, ne bakuwa ssente n'ogenda n'osasula school fees z'abaana, ne bakuwa ssente n'ogenda ne wejjanjabisa mu ddwaliro. Ebijanjalo bwe bikula, ebinyeebwa nga bikuze, omaze okukungula, oyanise bulungi, kubanga cooperative zaabasomesanga. Okutegera cooperatives zasomesanga abantu okwanika emwanyi eyo, ennyanika y'omulembe, ebinyeebwa babyanika batya, kasooli omwanika otya, ebinyeebwa ebijanjalo biwewa otya, okutegera okubijjamu ebisasiro biki. Kakati bw'omala okuyitamu ebyo byonna byonna oyanise, okutegera ng'otwala nga bagula nga bajjako ssente zaabwe ze baakuwa, ng'ogenda okusiga oba ng'olina ekizibu ky'abaana, okutegera nga bakuddiza balance. Waliwo ogwemmanyi eyagenda n'asaba ssente mu cooperative nga ayagala kuteekateeka mbaga ya mutabani we kumusonderako. Olw'okuba baali bamumanyi ng'alina emmwanyi, bamuwa ssente ne bateekateeka embaga ya mutabani we. Ekiseera ky'okukungula emmwanyi bwe kyatuuka n'ayanika n'atwala cooperative ne bajjako ezaabwe ne bamuwa balance ezafikawo. Eggwanga lyalimu ebyekisa, byalimu enkola systems eziwagira abanaku. Byonna mu Uganda byafa, buli kintu kya ssente ate nga ziri waggulu. Omunaku takyasobola kubeera mu ggwanga. Museveni nga yafuga eggwanga lino. Muteekwa okugolokoka munkwatireko, muteekwa okulwanira wamu nange tweggyeko ekizibu kino. Muve mu bantu abasaagasaaga obusaazisaazi. Bino sibigamba bannabyabufuzi, mbigamba mu abantu. Bannabyabufuzi bali ku byabwe, abalala nabo bali abuli, bajoyininga dda basaladde eddiiro bali eri, bali mu kulya. Obasanga mu biriro bya mbizzi bavulubanya amasavu, ayiwayo walagi asalaasala amasavu, bali mu kulya buli. Mubaveeko. Ffe bannannyini mufu, ffe tulina okukwata awawunya. Batulya muddo olukwe ne bagenda n'omulabe. Musigadde mu batono nnyo. Abo muwulira balutamaguzi n'abalala si bangi. Gye bali naye batono. Abasinga bali ku byabwe baagala bwagazi kubeera bamemba ba palamenti, tebaagala kukyusa bukulembeze. So mwe abantu abandaba buvidiyo buno mubuweereze bakadde bammwe. Muweereze abakadde, kubanga abakadde bababuzaabuza be basinga okuwagira omusajja ono Museveni. Eggwanga temukyali bintu bya kisa, temuli, byonna byaggwamu. Twatambulaga mu baasi, abaana abato nga tebasasula. Mbuulirayo entambula mu ggwanga lino, omwana omuto nga tasasula. Bakutuuza mu takisi, omwana ne bagamba nti mulere, bw'oba toyagala kasitula wa ku mutto alina kusasula. Ye embeera eri mu ggwanga. Twayingiranga baasi
ne bakugamba kola bwoti omukono n'okola bwoti omukono bwe gubanga tegutuuka ku kutu kuno okweno nga gukomene waggulu bwe guti tosasula bwe gwatukanga ku kutu wansi ng'osasula abaana bonna abato tebasasulanga nga waliwo ebyekisa ebisaasira abaana okutegera amawanga mangi ffe tutambuddemu abakadde tebasasula mu public transport bwe balinya baasi abakadde tebasasula okutegera amawanga mangi gataddewo ebyobujjanjabi ebifa ku bakadde abakadde nga tebasasula mu malwaliro okutegera tulina ekizibu tuteekwa okwejjako abakambwe ayi Katonda nga tukusaba tugirewo obulwadde buno tugirewo n'abakambwe ze Saara 2 zembalekera Katonda atugirewo senyiga omukambwe atugirewo ne mwami MU7 omukambwe byonna byakola temuli kisa mu Uganda temuli kintu kyonna ekyekisa ekiyamba omuntu omunaku naye Katonda nga bwali omulamu eyatuwa ensi eno Uganda amakula bajjajjaffe ne balungamizibwa Mwoyo Mutukuvu ne bagiwongera mu mikono gya Katonda ne bagamba nti ku lwa Katonda n'ensi yaffe Katonda awulira Mukama Katonda ajja tutasa